Waluwe chita. Endagano ya mukama fesu yenyweze mna. Endagane sikadezi menye kakati. Endagano ya mukama fesu yenyweze mna. Endagane sikadezi menye kakati. Atuja. Mute. Bigenda muri nyali ya Yesu. Bigenda muri nyali ya Yesu. Bigenda muri nyali ya Yesu. Oyo muyambe mulete maso. Emiyo ekibale kikutobula mwo. Emiyo jakwata mu kutorwo. Emiyeja tula mu nsekezo. Emiyeja tula mu nabaana wu. Ebibadde bikuleetera excessive bleeding. Amaanyi gabiwamba. Amaanyi gabiwamba. Ebikutigobya ne byonoona akawunti yo. Amaanyi gabiwamba. Waliwo ekisa. What we saw. What we saw. Gamma to Yesu. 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 Baba kubile simu nga za kukuruma. Wadike mikono joko. Gama ti Yesu. Yesu. Omusumba mulungi. Omusumba mulungi. Gwe mulokozi wange. Banobo naba nkoli mina. Ebikoli mo vya wewe mna. Bikwate mu mukono gwo. Obikasuke mu muliro. Uzepomo mukisa. Oinawo ozenga bakoli mina. Bigame mukama kwa yusite mikono mugame bikwata. Bikwata wabiyoche. Banzo kuwenda bako ni mina siba nabi na basuma. Na yenga batuwe wa mwe. Wa inangu wa manyinga ayogele akadimi ya kabiku na mungu. Ayogele abana wa mubi. Ayogele mini mojo mubi. Yari ya kalo vele mudue. Nienga tebu walenga la dema zima wakama nyade. Gamba Yesu tiyami mtuwebe menebe mpereza. Bikwata wabiyoche. Fete tu izanyo. Yesu anyoja. Na tuwa mwamukse. Kumwala Yesu. Tetsine musitani kwa ngambi ya darati kukama. Emifewa akundi nyoche. Mwama njine jeroza.
mukisa gogo babade bakubako omukisa gogo babade bayitanga bakoyagaliza omukisa gogo babade basikamula bulijjo babera ku nsozi ne bayita omukisa go babera ku nsozi ne baagala okusiranya edduuka byo boogera ebigambo ebikyamu ebyo ebigambo tubisazaamu yita omukisa go yita omukisa go mu mirimo gyo yita omukisa go okulamumwo yita omukisa gwe okubaanabo yita omukisa gwe okupulojekiti zo yita omukisa gwe okulugendo lwo yita omukisa yebuse emikono yita omukisa ofiisi yebeeremu omukisa edduuka yo libeeremu omukisa omudaala gwe ogubeeremu omukisa oyo omuntu oyo mumuleete wano mukwateku nange omwoyo ogwo ogukubaddeko tugusaza mu linnya lya Yesu tugulagira okugenda kaakati eddoge eribadde likutambulirako genda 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 n'abalala bavaako emizimu tugigobera ddala teeka emikono gyo ku mutwe yita amagezi mpuliranga waliwo kirya yesu mpuliranga mukama asumudde eggulu ekibala ekikutwawengula kibutadde yita amagezi ogenda kwogera ebigambo eby'amagezi ogenda kujja pulani mutw ogwo pulojekiti eziva mutw ogwo zigenda kulaba omukisa ogenda kuyisa omutw ogwo obadde toyita gasabe gasabe amagezi gasaba amagezi gasaba amagezi gasaba amagezi saba amagezi saba yagala amagezi wonawootudde ulire emirembe kwata ku bigere ebyo birangireko amafuta
Night prayer is to have extra time. Extra time is a way for you. Or you want to see? If you get a bit of command those things. Talk to your fix. If you get a grand, you must go. Favor
extraordinary favor. Katonda akuwe favor. Nga nema batende ntoyota sembere keka. Tajika ko chintu. Mukama mugondeze. Ofune favor mbazungu. Ofune favor mzi embassy. Ofune favor makampuni. Ofune favor eyewala. Ofune favor maso gabantu. Bioko la bilabo mukisa. Obeleko divine protection. And above all, I pray that the rest of your days be days of joy, of peace. May the good Lord show you the total joy of your salvation. In the mighty name of Jesus. Zikubira dela zinogi.